Wewa uli ku BBS Terefayina yafe yobu wakabaka wa Buganda kwa aniliza sebo nenyapo. Msajia wakabaka birimu ye matofu, mwona kalungu, zikali dokutu usako programu eno, olutindo. Olutindo luku yunga kunsonga nyingi. Nenga zona za ankizo, kakati olwaleero olutindo, olutindo, luku yonze, kubanda fabatambula nechitongole cha saba sajia kabaka. Avunanyizibwa okyagazisa okwongera okyagazisa n'okimanyisa abantu be banaffe aba BBS Fans Club ali ku BBS Terefayina. BBS Terefayina yakaweza emyaka musanvu kaakano era nga buli lunaku olukya buli ssaawa eyita buli sikonde eyita waba abantu abaga nti akatugende ku yabene etuweereza ebyesigika. Nina omusajja wa kabaka wano n'omukyala wa kabaka atenonga mukongozi beba mukuba member ba BBS Fans Club baina amaloboozi ge balese eri abatwala n'abatuuliriza n'okulaba engeri gye tuyinza okwongera okutwala BBS Terefayina maaso ne ba member okulaba engeri omwaka ogujja gye tunaagukwatamu. Kamba sabeba babuzeko kansokene na nyanzifatia huwobu wangwa nenono mu BBS Fans Club. Nse kula bulonji. Bantu batule kusala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakati. We wa. Sanyuse nyo kubala bako. Watu uliriza. Nse na nyanzifatia songa yomu. Omwami wa saba sajia kabaka ate. Uwomu luka gwe chitemu. Yuhu sasi na chombande nchela yote. Nga ndi muweka. Wow. Ndi saba gabo. Atabongota. Atabongota. Mbulimu abongota? Abami baka baka. Abami baka baka. Abami babadeba abongo sene. Saba sajabu yata dewe dobozi. Bazu kuse. Bazu kuse. Yesewa. Neriko. Sebo. Nyoge ndi mutufu. Yesewa. Enule siye neriko. Enule ye neriko. Wewa abantu wabuze kabatulaba na watuuliriza. Abatulaba na watuuliriza tusanyise nyo nafe okubanga mutulaba eranga mulaba BBS Terefayina yafe. Wewa. Eri nyanze kalungi Henry nga wewa gambie erana ngenze owamba bulungi. Mbabulungi. Welfare. Welfare ya nintambula. Mu BBS Fans Club. Atenga kuchitundu jenva. Era nange ndi mwami wa kabaka nze speaker. Uo muluka gwe busega. Wow. Bigenda biti. Bitambula bulungi. Kutie BBS bitambula biti ya Fans Club. Bitambula bulungi. Kubanga kati abali mba kugu. Bamanche bakola. Bamanche bakola. Yes. Obu kugubula bikadi. Obukugu bula bikanga tukole emirimu gya Ssaabasajja ngate tulaga tusinga ko kubalala abatanda bakukuguka. Wewaawo. Ekibaleese ekipayo payo amangu okunkeera bwe mutyo kikyaki. Ekitulese mukama waffe ekipayo payo okukeera. Twagala okwongera okunyikiza ensonga ya Ssaabasajja ng'omwaka guno tegunnaba kugwako. Tugenda okuyingira omwaka omujja ng'abantu bonna babangufu. Nga bategedde obwakabaka n'okwongera okububaagazisa. Yesebo. BBS Fans Club. Wetwogerera mu kitundu ky'otwala olina mugabo meka? Mu kitundu ky'entwala ninamu abantu nga 17 kubanga bakyali bapya. Bapya. Ebisanyizo ki gwe ng'omwami wa kabaka? Ebisanyizo. Ekisookera ddala kwe kubeera n'empisa. Kyekisookera ddala. Omuntu ow'empisa aba mugonjefu. Kitufu. Mpisa zitambula n'obugunjufu. Yesebo. Iye n'okwagala. Ate era mpisa zitambula n'obwerufu. N'obwerufu. N'okwagala obwakabaka bwo nga tebakukaka. Wewaawo. Iye. Mwami kalungi. Sebo. Owemba bulungi owerufe. Yesebo. N'entambula. Yesebo. Omwaka ogugwako waliwo akategekebwa kuba gwe owemba gwe owerufe. Oyina gy'okutwalako. Ako. Akoko. Umwaka gugwako BBS Fans Club inaka akenjawulo twagumazeeko bulungi nnyo era twakwatidde wamu n'owabavubuka n'ebyemizanyo ne tubategekera omukolo gwabadde mulungi nnyo gwaddewa twagukwatiddawo
Eruweza ku Forest Resort. Yeah, nafuna. Awo fuyimogere ko yowafe nyo. Ku BBS Terefayina otumutegera bulungi. Sebo. Awo mukolo wetu agukwatide era gwateketwa tekeddwa bulungi. Yes. Sebo. Naye atimpulide member yafudde. Member wafe. Ngubelera mwemikalungi. Member wafe. Kasi Semakula Nachirama. Yafiridwa taata we omwami Robinson era wakuziikibwa leero e Nakirama saawa 10 mwami Robinson byuma kakati yes, omulimu gwa BBS Fans Club mulimu munno mukabi ukukiriza yes, yongera olambulule obuvunanzi wa BBS Fans Club nga munnammwe kati ngoyo mukama gwatu teko kitawe obuvunanzibwa ki obuvunanyizibwa tutandikira wenyine bwe tulina munaffe okusingira da tulina okumubeererawo eranga bwe nakoze bannange abamu babadde wala lwakuba nti tubadde n'abalwadde era mu Fans Club kuba tulinayo Amina mulwadde kati nagenze nemba kikirira nembeerayo nembudabuda munaffe naye ate esaawa zino mmemba oyo tumubeererawo mu kumuyambako byonna byonna ebyetaagisa mu busobozi bwaffe era bammemba balina kye bakutte kye tugenda omukwasa okwongera okumudduukirira alabe nga embeera eyagiyita okuziika kugenda kubeerawo leero esaawa 10 e Nakirama bw'oba otuusa e Kasenge oyitawo katono nnyo n'okyama ku kikubo ekya Miracle Center okwata ekkubo eryo lyokka we bagenda okuziika n'entambula eyawamu bammemba mbalinze wano ku BBS ku masengere wano we tugenda okusinziira okuva tugende tuziikireko munnaffe kaakati mu kibinga ekyo abazze mu maziga bamanya ddi nti ono Fatia wa Fans Club BBS kati bwe tuba tugende eyo kati ondaba kati bamanya batya kati ondaba bwe nyambadde nyambadde bulala naye ate we naba ngende eri aha ngenda kukyusa balabire ddala nti oyo ali wano member BBS Fans Club twambala bulungi uniform yaffe abami twambala empale ya black ne t-shirt yaffe ewandiikiddwako bulungi abakyala bambala skirt ya black fenane twambala t-shirt eziliko BBS Fans Club kati bwe tutuuka mu kitundu tetubula BBS ya kabaka tebula bubula otyango jamba tosobola kubula Fatia kwandisebo kiki ekibalese kuba BBS Fans Club ngekibiina kyonna ekitulese kwongera kunyikiza TV ya Ssaabasajja Kabaka n'okwongera okwagayisa abantu okuwuliriza n'okubeera nga bagiraba kubanga ye yaffe ekyaffe ffe tulina okisoosowaza nga Buganda TV gye tulina okulaba BBS gye tulina okulaba n'abo abakola emirimu egitali gimu n'okulangira ku BBS n'abalina ebirango bw'oba oyagala ekirango kyo kiyite mu bulungi ofune n'abawagizi abangi jyangu olangire ku BBS Terefayina eyaffe. Mwami kalungi. Sebo. Dobozi kiri ogata kulya Fatia. Edobozi lyengata kulya Fatia. Nti twetaaga bammemba bangi okuva mu masaza gonna aga Buganda. Kaakati nga okuyingira mu Fans Club ebisaanyizo. Olina okuba ng'osasudde emitwalo 70,000. Ng'emitwalo 70,000 egyo olinako akatebe, ofunako kadi, ofunako constitution ne faili ejjudde. Birimu ne constitution? Esebu. Tusomolere kubimu kubiri mu constitution. Ebimu kubiri mu constitution. Kubimu kubiri mu constitution. Member, olina okubanga olese ebikwogerako byonna okuva mu kitundu gy'obeera. Ekirala. Mu constitution omu tuteekamu abantu be tulina okuyamba abeetaaga okubeererawo kati nga bwe tufunye n'omuzadde waffe
mwali mu fayiro era bwofuna ekizibu no reportinga no tuwa mawulire nti nfunye obuzibu bwe buti tukebera mu fayiro ne bagamba avunanyizibwako oyo waffe genda maaso n'okubanga omukolako We twogerera Fatia oli mwami wa Kabaka. Yes, BBS Fans Club. Buli gombolola, buli saza, buli kyale nteekateeka eyo. Okulengera kwa yeewala. Kutunudde kutya osiga kifaananyi ki kyandibadde kitya. Buli gombolola, buli muluka, buli kyalo, buli saza. Okutandika n'omwaka ogujja mukama wange neyansisa. Ekirubirirwa. Tugenda kutandikira ku byalo. Okuva ku byalo. Tuteekeyo amatabi. Tugende ku magombolola paka ku saza nga abesaza benyini be bagenda okubeera abayima b'abantu abo ababa abakoze eki beyunze ku BBS Fans Club. N'olwekyo kiina kutandikira ku buli kyalo. Ku buli kyalo. Ku buli kyalo. Kubanga emirandira giriva wansi ku kyalo. Kakati waliyo omulabi wa BBS Terefayina. Yes, sir. Kangenga muganda wange Yusuf Mutyaba ekaggaba Mawokota. Mulaba mu nkisigo y'obukulembeze sobola okumaakuma. Yes, sir. Oli bw'avaayo n'agamba nti nzija kuba kumaakuma. Atandikira ku ki? Bw'avaayo ebisaanyizo bye tusoose okusoma. Mungi gwa nsi, abantu baali okuweereza Kabaka waabwe. Yes, sir. Bye tusoose eby'okusoma n'abireeta ebisaanyizo bye n'okubeera n'empisa kaakati awo n'atubuulira ne tujja ku kyalo ekyo. Ne tukolayo oba bulungi bwa nsi oba kusomesa bantu n'akunganya abantu ne tubasomesa omulamwa gwaffe n'atandika obukulembeze awo ne tumanya nti awo tuyinawo ettabi. Ettabi. Yes. Ettabi lijja lumu mu kufiirwa, mu kubeererawo yeyetawo okubeerwa bulofe. Ettabi terijja bwe lityo. Kyengamba BBS Fans Club. Yes. God forbid. Kalungi bwali bata tafiridwa tuko tukola ki tulina nkuuka nedda se kunganya tujemu nkuuka BBS Fans Club tuba okusoka mu ngeri gye tukungana mu tuba n'enkiiko eza buli mwezi buli wiki esoka mu mwezi kati bwe tuva mu nkiiko ate tulina ebirala ebitugatta nga omuli project tulina yenkoko Eri nkoko zaffe tuzirundira eyo muduuma. Tulina projekiti y'ettaka. Kati bammemba bonna beegattira omwo. Twagala tubeere nga tuli mu Fans Club naye nga si kubeera mu bubeera. Naye nga tuluubirira kya maaso kuganyulwamu. Tufuuke nti omulabi wa BBS tabula. Nga okusinziira ku ebyo ebinaaba bi. Projekti zaffe bwe zinaaba zitukoledde amagoba nga tugafunamu. BBS Fans Club, olw'enteekateeka za gavumenti ngeza PDM, esobola okusabayo ssente? Esobolera ddala bulungi nnyo kuba tuli registered. Nega nti batuweza Parish Development Model. Baatuwandiisa bulungi ssebo era ssente ezo bakama baffe abavunaanyizibwa okukola ku ekyo omuwanika ne chairman ne sekuritale bali mu kutambuza nsonga. Kyenjogedde kireeza mwakirowoozaako. Twakirowoozaako dda. Dda Uganda. Esebo. Twakirowoozaako dda. Weewaawo. Esebo. Oli ku BBS Terefayina. Ndina abamu ku bammemba aba BBS Fans Club. Ndina omukyala wange. Omuweeka wa Kabaka Nanyanzi Fatia. Wa buwangwa na nnono. Awerekeddwako Kalungi Henry. Wa welfare and transport. Waimba bulungi n'entambula. Fatia, ebyobuwangwa n'ennono ate bigira mu BBS Fans Club. Ebyobuwangwa n'ennono mukama wange, tuli mu Buganda. Tuli mu Buganda. Buganda tulina okubeera, tulina obuwangwa bwaffe n'ennono zaffe. Kaakati buli ebyobuwangwa n'ennono biyamba okuteekateeka omuntu lwakubanga abantu bo. Bakitwala bubi balowooza obuwangwa n'ennono kuba kusami oba kuba kukuba nsaasi kubanga n'obusamize si kibi ekigambo kusamira kitegeeza omuntu assa emize so si kigambo kibi nti kyakunyeenya nsaasi emize oyinza okuba oyina omuze omubi oba gwakuzuukuka kiro n'odduka kakati oyo yakuvumula
bamuyita asa omuzogo ne guvaawo ne gukka ne guvaawo kati abantu bole bakitwala nti omusamize ati mba munyenya mu si buli kimu nokukuba kibooko ku ssomero oyabeera ase omuzogo gw'obaoleese kati ba bantu bo ne bakitwala nti omusamize naye nga tebamanyi lwaki omusamize weekiri ye n'omuzadde okukuba n'aggunjula abasize omuzogo gw'oba olina kati kakati awakankutteko Terefayina eno erabibwa abantu ba Kabaka bonna mu nzikiriza ez'enjawulo mu buwangwa obw'enjawulo mu bintu eby'enjawulo mu kikula eky'enjawulo kakati obuwangwa n'ennono Fatia tebage nti ndabyo byabaganda bokka nzo w'egindi nzo w'egindi buli ggwanga liina ebyalyo liina ennono zaalyo n'obuwangwa bwalyo oba byabogenda gye bulyambwa oyina kugendera ku buwangwa bwo obuwangwa obwo bugamba ki kati nze obwange ndi mukyala muganda tebuzikiriza kugwa sezaala wange mu kifuba naye ate ng'abalala obasanga obwabwe mikwano gyange nga beegudde mu kifuba bewahaga ate fe obuwangwa bwaffe tebukikkiriza buli muntu ayina okugondera obuwangwa bwe n'ennono ze obw'eddiiniyo kwambala bimpi nnyo tebuzikiriza era mundaba Oli masayayi bulu okuba fulayidi bwetyo bwembeera ndi mukyala isilamu kakati omwaka ogujja BBS Fans Club tugira bawa ogira bawa okusookera ddala mu luka gw'otwala BBS Fans Club omwaka ogujja egenda kuba esituse ng'eyitimuse ng'abantu abasinga bonna bagitegedde kubaana kati essaawa eno balese bali mukulaba BBS TV endala zonna baazijjeeko bali mukugiraba Sebo omwaka ogujja ekitongole kyo ekya welfare ekyemba bulungi n'entambula okyagala mu ky'okwongera okunyweza BBS Terefayina ekitongole kyange nsooka kwebaza bammemba bammemba bakiwaniridde kubanga kyetaagamu ebyokozesa naddala nga ensimbi naye bammemba bakikoledde ddala bulungi sikifunamu buzibu ate omwaka ogujja tusuubira welfare okutandikawo ate pulojekiti eyaayo yokka nga tuvudde ku pulojekiti ez'awamu naye ne welfare ensawo yaayo eyongera okugaziwa nga tutandisewo pulojekiti eyo oyo abeera pulezidenti jeno Miro Salim tulina pulezidenti sewo kakati betunaasanga ku masaza bwetunaaba tugenze okutongoza branches oba amatabi abo be bagenda okubeera basentebi naye kati owaffe ow'okuntikko pulezidenti jeno yatwala olukiiko lwetuliko kati yenyinza okuba nyina kyennera biddakadde katambula nsaba nkwedakiika emu oyogere ebyendibooza nti mbeera bidubikoonako ku lw'obulungi bw'abatwala n'abatuuliriza edakiika emu okusinga ebisinga mukama waffe tubyogeddeko mpozzi okwongera okukunga abantu naddala abavubuka mwagale obwakabaka bwammwe obwa Buganda kubanga kyekyaffe n'okwenyigira mu nteekateeka zonna bwe tuba nga tukola bulungi bwa nsi muleme tugirawo bigere nti ne wano temwezeewo fenna tukwasize wamu tusobole okuzza Buganda ku ntikko n'okwekuuma obulwadde bwa siriimu n'endwadde nnyingi naye obulwadde obusinga okuba obukambwe bwa siriimu kubanga bwo tebuwona paka luwofa zino endwadde endala tuzigezaako kubonaabona bulinaku ddagala ekivaamu ng'olwala ensigo olw'okumira eddagala eryo mwami Kalungi sebumbawumba mudakiika emu nga mpumbawumba tukubiriza bannaffe abali eyebweru abatulaba beebuuza negatta ntya ku bantu abo ennamba y'essimu osobola okukuba ku yange eri 0 7 8 2 8 2 18 ate yafatia 0 7 0 2 8 3 7 9 ne 0 7 8 2 8 3 7
chenda. Wow. Na yeba sebo ni banyabo mkubako kuonsonga za Buganda. Mm. Na zituwala Buganda maso. Fanzi Club. Yeah. Kakati kambale kitu gende tuzike. Esep. Tuzike leko mnafu. Nimbade nja kutumira yuko. Soka kutumira dalamu kama wange kuntiko saba saji ya Kabaka. Ni mkulu wafe katikilo wa Buganda ni ba ministerzi. Wow. Ebibina bya Buganda byonna bakama banga abesaza nabe gombola saba gabonsanji. Mm-hmm. Ate ninayo mkwano gwange nyo bazadde bange ne mkwano gwange atambelira mu buli nsonga Honorable Medard Segona ne omukyala naba tuwuliriza bonna kali mu second nange tata ntoko okutuusa obubaka buno eri kitange nsuubira kati andaba omwami Fred Kibirige na Mayunju Tanda ne mama era Margaret Kibirige. Wewa. Kakamba agalize nako ennoti. Esebo. Mwako mujo gwe mirembe. Esebo. Tusinkale munkuka. Amina. Nsubi nkuka tebo. Lati tuliku mwongu. Tetugenda kubongota. Agalize akasera akaloji. Esebo. Kama fulumi ama sengere bano. Esebo. Ate nkoma otova kwa sara sajia kama kawangale.